Kino chechero chisamule chotera. Ngera basula makagano. Basula bakukuna denga lumonde mbikato lwa bantu babwe abaze bayolebwa abagambi bokubera bebyo kwerinda abatuuze okuli abazadde omu n'abakyala b'abantu bano abagambi bokubuzibwawo balumiriza nti 18 ku bano babuzibwawo mu biseera by'okulonda omukulembeze w'eggwanga n'ababaka ba paalamenti abamu kati batambula na bifaananyi by'abantu babwe oba oliawo wandibanga waliwo amanyi amayitire gaabwe kiwanuka jjoli Simulaba munnango mwana wange simanyi bagenda bo baba mutema mutwe saliwo nasanga musayi nga kujjudde mu nju ne yesula okubale yagenda ndi mukubona abona kwa simanyi na muwere kuba ye mwana abadde nyanguyira mu baana bonna mbutufu omwana tazaalika bwe baba manyiko omwana wange gyali mbadde mbasaba batuyambe mbutufu tumanyi baana baffe baba twaliye mu mbeera enzibu ennyo era kitukkiriza nti abaana baffe balamu oba tusaba bwe biba bisigalira babituwe tuziike tumanye nti ekyo kyaggwa Sulaiman Kyambadde wa Noop yali yeesimbyeyo ku bwa kansala mu Central Ward y'omu ku bagambibwa nti baakwatibwa ng'era mukyala we abadde asitudde Bujje ayogedde ebyaliwo. Bajja ssaawa 8 ez'ekiro ne bajja ne bakolonkona. Bwe yajja okugula n'abagamba kanzigulona temuntu. Bwe yaggulawo baamutuukiza ku miggo ne mukulinnya emmotoka yaabwe era yagendera ku miggo. Mukyala wa Kyambadde si ye yekka gwe baalekera abaana. Wabula nalaba bwe baali bambadde nga bambadde ebyambalo bya bulaaka era bamukuba nnyonnyo nange ne bampisaamu ekiti ekiteeteeyi ekiika. Bwe naggulawo olujjo omusajja yali ayambadde tishati ya bulaaka n'antunuzaamu emmundu ne neebaka wansi bayingira ne batandika okumukuba ne bamugamba yambala wano ogenda kakasa yambala ffe tetwetaaga kumanya kati naye ng'abasajja tebalaga feesi. Abamu ku baatwalibwako abaabwe era beemulugunya ku bukambwe obwakozesebwa mu kubakwata. Ngenda okutuuka ng'enkuba gye bakubamu omwana wange nga sirina bwe nnyinza kusemberera abaami abo nadda buzzi mabega ningwa. Abaana baabajjamu baabakuba emiga emiyitirivu nga tolina bwogerero nga w'oyogera bakusonga mu buswazi mundu bwe bati nga bambadde obukookolo. Naye ekintu kino abaana abafa aba people power be baalondamu tebaalondamu ba movement. Waliwo kye tuyita ffe bannamateeka waliwo kye tuyita non-derogable rights. Omuntu waba alina omusango gwazzizza alina eddembe eritwalibwa mu kkooti n'awulirizibwa. Naye tuyina ennyiike nnyingi nnyo okulaba nti abantu baffe bano bawambibwa. Kati mu lukungaana lwa bannamawulire olwaleero amyuka akulira poliisi eggwanga Major General Paul Lokech asabye bakulira obukesi mbitundu eby'enjawulo okumuwa amannya g'abantu abazze bakwatibwa alaba ekyokukola. I've instructed our people, the director of CID, director of crime intelligence, to give me the list of anybody who has been arrested and in any of the cells of our security agencies. And I've also instructed that those people arrested should, if they feel they were a threat to security, must be brought before the courts of law. Okusinziira ku mateeka, omuntu singa akwatibwa b'ebyokwerinda, balina essaawa 48 okumusimba mu mbuga z'amateeka, bw'aba alina omusango gwonna gwe yazza. Abantu bazze balumiriza bagambibwa okuba bakuumaddembe abatambulira mmotoka ezimanyiddwa nga drone okubanga be bali emabega okukwata abantu nga n'abamu ku bo babalumba matumbi budde ekiviiriddeko abalala bangi okuliira ku nsiko. Ali Mivule, NTV Akawungeezi.